zibasatu abakoti ejulirwamu ngabakulemberwamu amyuka sabalamuzi Richard Buteera, Helen Obran ne Catherine Bamugemereire be bawadde ensala yaabwe mu musango munakibiina ki DPD Galubadde mwabadde avunaanira munakibiina ki NUP Paul Nsubuga omubaka Busiro North ng'amulanga obutabeera na biwandiiko ebyetaagisa okubeera omubaka wa Paalamenti. Lubadde abadde alumiriza Nsubuga okukozesa ebiwandiiko ebitali bibye n'akyusa amannya okuva mu kalazi Peter ng'alumiriza tigigagaga obuzaaliranwa ne yeetuuma Paul Nsubuga nga kino kyatuusa ne maama wa Nsubuga okusimbibwa mu kaguli n'akunyizibwa ebikwata ku musajja omutuufu gwe yazaalamu omwana nga Lubadde amulumiriza nti yeekubana ne mutabani we ne bakyusa ebiwandiiko. Mu nsala abalamuzi abasatu basiza Kimunga Kuyege n'omulamuzi wa kkooti ekulu Esther Nabisinde eyasooka okugoba omusango gwa Lubadde ne bamulagira aliyirire Nsubuga ensimbi zonna zasasaanyiza mu musango. Obudde bwonna bwe tumaze obuwanguzi buzimba na Busiro North, kye kyetuzzaako tugenda kukolera bantu naye ate era tetwerabira nti essaawa eno omuntu yenna anaayimirira mu kkubo lyaffe simanyi ky'anaasanga kubanga tumaze emyezi mingi nga tuli mu kkooti baganda bange. Nsubuga abadde avuganya essanyu aweze okufiira ku Lubadde gw'alumiriza nti abaddeko abamukozesa era si wakumuvaako okutuusa nga musesemezza ensimbi zonna zafiiriddwa mu kkooti. Ekisooka omuntu akuwalawala n'akutwala mu kkooti akulowoozesa ebintu bingi era aba yes asaana kibonerezo oba oliawo ekinene ddala. Lwaki? Akutunuuliza okuba ng'omulimba mu bantu, akufuula ekisekererwa, amabanka gakubira amasimu abantu ba bulijjo, oliba omugamba nti sina sente oba yakuwola alowooza omulimba kuba olimba ka Paalamenti n'ekiva ku muntu akuwalawala akutwale mu ki mu kkooti. Nsubuga agamba nti bannabusiro bafiddwa obuweereza bungi okuva gy'ali nga buli kaseera abadde ewuuba mu kkooti era n'asuubiza nga bagenda okufuba okulaba ng'atuukiriza ebisuubizo bye gye bali. Bwe nanoonyanga akadde oba oli akugenda mu Paalamenti ng'olukanso Katumba akuyita jatutuule tuyina kino kye twetaaga, sente tewali n'opuliidinga tofuna budde bugenda ku Paalamenti. Ne nebaza Katonda nti mu mwaka ogusooka saali mu bannamba Lujega mbadde Muteesa. Ekyokubiri nze Paul Nsubuga ku kisa ky'ennyina n'abantu bange bammanyi babadde batandise okunfuula ekisekererwa huno ebu mubanja oli akubanja n'akakadde n'alowooza nti kituufu oyagadde kumuwa. Eki ekireetera ebyo nti yakuwalawala n'akuteeka mu kkooti yakusasula amabanja mangi so kati ekyo nakyo kikoza ki kikosa omuntu. Emisango egikyalinze ensala okuva mu kkooti kuliko okuvunaanibwa omubaka omukyala owa Kayunga Aida Nantaba gwe balanga obutabeera na mpapula za buyigirize n'okugulirira balonzi kw'osombako omukyala wa Mityana Joyce Baagala Ntwatwa atuuka ne minisita by'ettaka Judith Nabakooba amulumiriza okugulirira balonzi. Robert Nestor Kayongo, BBSKATI Ageesigika.